Omudumizi wa polisi mu ggwanga Gen.Kayihura nga alina abadumizi ba polisi ab'enjawulo okuli adumira polisi mu Kampala Emilian Frank Mwesigwa n'abajaasi abakuliddwa okuli emitala polisi Bukedde ya Muzeyi Sabiti atalaze ekibuga Kampala okwekenneenya ebyokwerinda era kusigiza bodaboda ez'enjawulo n'abakulembeze baabwe. Bana badi batamuze bigire basokedde kwa lwapaka ne badda mu kikubongeno kaluvyo luvude na agenda ku Shoprite nga bwabuza abonabone ngi bakolamo emirimu gyabwe kole ekiro babera yeyo ne bipiki byabwe olusi mukadde olusi mipya tibalina stage ne bakyasinze okuviira ku ddala obulabe bajja lwaggulo nnyo abakubirizza okuba ne density ne driving permit ne basabibwa byonna mulimu gwabwe ogwa boda boda basobola okwegobako abayingira nga bakozesa ebikolwa ebikyamu. Tio kwa umani twenty, kwe ani ne nebira kuatako. Yo nebisa ni zobirina, bichi na bichi. Tuna fomu yetu ya kuleta mufu ababoda. Ababoda boda amubulide ngira police abakwatira okwerira ababoda boda biri komi abakwat ne bajja kupikipiza abwe ngapo gamu tibali na bisanyizo era bazikwata bazingiza mu fire tebazileka ku station ile iliyao bazingiza mu fire brigade. Uwe bili ya agenda. Uwe satu ya agenda. Tari na kubatu wala kusipie. Kayihura abakubirizza ensonga zonna. Bazikola kuna dala ababoda boda abakolera. Mu kibuga nti bakubongera obukuumi. N'abakubirizza obutanyigira mu bumenyi bw'amateeka. Tukole mu mulimu. Kubanga ababoda boda. Bye mulaba. Bye mulaba oba bye muwulira. Bulijjo. Bingi bikwata okusekyo. Bajista. Bali registered. Ina fayiro yo wano naga fananyike oluvudo na ageze kulokutawa okwetegereza embira ewa vudo na ageze kupitala ebya jinja road irawana zemo hogerako na boda boda tsanyizo boda boda betusanye kubera nabyo driving permit riding insurance ne PSV ne national ID je kubayamba tena fiki tuya bagara nga wali oba ku station iri ku desk sawa biri munya nga wali wo officer tibali kina chakula nenga ali link tinamwe yeyongedde ku kitante road nga wakuti utanyigira menyi wa mateka no kome mirembe atoseke kulom kwa kashe ne ku prince charles drive ngona bagaga burude nga bemurugunya nga bali mbe buli pamasawo obobi possibly ina kadi yemu si yuna baina kadi nga bakulumbi kwa mateke emba saja bayo bana abatu 10 ebadde ebeke nenye kwa mwe muri ababbi office emu dala yebukesa kulika abakozi ngabi 12 baina bipapula jabwe ya cheusa bakujako bibicho lokwa bangale mitwale ebiri batumeseza no bukesa Lubega Geoffrey no Obeid Lutale bakisakide gulino Rwabukedde TV.